Omusajja ono kiggala ate nga tayogera akozesezza bubonero okutubuulira ekyabaddewo. Kigambibwa nti wabaddewo okulwanagana mu bbaala eno eya No Stress ng'ekyaddiridde kwe kuwalawala Henry Wabwire ebweru waayo n'afumitibwa ekisa ekyamuggye mu budde. Naye nga twafunye wano ekikangaba nga basse wano omuntu, omuntu yabadde mufuuka bavudde esikuda awo nga bajja wano okunywa, batera okunywera wano nnyo. Kati kyavuddeko ekiro nebatugamba nti eh, waliwo omuntu afudde mu kitundu kyammwe, netusimuka ekiro netujja wano nekyamaani netubeera wano, twagala tusanga omuntu nga amaze okufa. Muganda wange yafudde owa boda bwe wano saawa 7 ez'ekiro ne bamukima bamutwalayo ku bbaala ne bamuteeka eyo, owa boda n'agenda n'akima bali abamuse nabo nabateeka eyo ne bamukuba ekiso wano mamiro wano, era kitalo, bafiiriddwa nnyo. Hassan Wejuli nga ye difensi w'ekyalo kino Sionga agamba nti yategeezeddwa ku ttemu lino mu matumbi budde. Kigambibwa nti abafumise Wabwire olwamaze okulaba nga sizza ogw'enkomerero ne balinnya pikipiki yaabwe ne bamalamu omusubi. Olwatuuseewo ne tukubira poliisi ne tugitegeeza, poliisi yaze wano mu ssaawa nga mukaaga kitundu n'emukima ne mutwala, naye omwana mwenyini wawaffe wano esukuda gye baase. Twaze n'epikipiki, kati kutuuka wano babadde abantu basatu, kati kidigendera kyabwe ekyabantu basatu ekyo bazze wano ekiro nga simanyi kikigenda mu maaso, kuba nze zabaddewo zabadde ebiseera byennyini. Kati nze nabadde mbudde epiki girivuga wano nyingi, nembuuza ki kigenda mu maaso. Bazze wano omuntu abantu basatu ne bagenda emisinde paka sa ntibanyonye, simanyi bagenzi bakugenda paka sa ntibaliiwo. Okusinziira ku James Ojambo muganda w'omugenzi, oluyombo olwasizza Wabwire olwasibuse ku muwala gw'abadde ateekateeka okuwasa. Obuzibu bwavudde ku kawala abadde ayagala, kati baliwo bali abamuse nabo babadde bakagala, obuzibu bavudde awo. Kyokka Ojambo n'abafamiliya Wabwire abalala balowooza nti wabaddewo ekkobaane mu ttemu lino. Embeera mu maka omugenzi mwava ekyali ya kiyongobero, wabula nga bwe tukoledde eggulire lino omulambo gwe gubadde gukyakuumirwa mu ggwanika ly'eddwaliro ly'e Busia ng'okunoonyereza ku nfa ye bwe kugenda mu maaso. Naye ng'omukulembeze kyenyinza okwogerako nti ekisooka tulangirire emirembe, kuba kino kye tuliko si kya buwangwa bwaffe oba ne mu kitundu mwe tuva.